omuvubuka basi wabula akigudde ku bwasangiddwa nga n'ogavanira omutuuzi n'okuba akasale mu kifuba ono adusiddwa omudwaliro enkukunjeru nga akasale kali mu kifuba gy'asise okububujjanja obusookerwako wabula mutabani wa Saafina Nakyanze omutuuzi ku kyalo kigenda mu ggombolola e Kawolo e Buikwe kigambibwa nti omukuumi akubye wabula Richard Onyango akola mu nnimiro ya Alex Lubogo ku kyalo Mayirikiti mu ggombolola engogwe e Buikwe wabula ng'ali ku kitanda enkokonjero ategeeza Bukedde TV nti musibi wa musenyu mu kirombe kyokka alina mukwano gwe amanyiddwa nga mukibi amugambye nti balina vanira lwale bagenda okunonga naye yamutute kyokka bwe batuuseyo namubulako bulijjo tusoma omusenyu n'omuvubuka gwe bayita Mawanda kategeo ya ngambi mwabu wali mufanila mtugenda tumujeo njampe metuwa labidi nesu kangana Dr. Joseph Kikonyogo kuva mu ddwaliro enkukunjeru ategeeza nti babadde tebalina kyamanyi kye bayinza kukola ku wabula olw'okuba ekifo waakubiddwa akasale kyebadde kya bulamu nga yina kusooka okukebejebwa okulaba nga teyakosiddwa nnyo munda olwo alyoka alongoosebwe omulwadde omu katuuseko ssaawa nga bbiri ku makyayi nga ayina akasale mu kifuba naye nga kayingidde munda naye nga tetwagala okukola ki naye nga teyazze mu mbeera nti neetiisa niwe yabadde akyali era buli kimu kiryoke naye akasale ako kalina okugibwamu naye okugibwamu tomwega kusokolamu oyinza okuleeta obuzibu kati ng'olina osooka okukola ekifaananyi ky'ekisibe olabe extent of the damage olyoka okagyemu bw'atyo wabula akwasiddwa poliisi mutadde mu ambyulensi ye nemwongere mu ddwaliro e Kawolo bwabalimi ba vanira bondedde ku wabula bagambye nti ono kimugwanidde kuba ababbi ba vanira babafiiriza nnyo ate ng'ekirime kino kitwala ebbanga ddene okukula naye nga nze mpagira nangu eyamukubye esinga yamutidde ddala twalibadde kino ku buweerero kubanga ku ssaawa eno ababbi batuli bubi ate nga baatandika okugula vanira ng'akyali muto nga yalibadde wakugula mu January kyo nkiwagira lwa nsonga abantu beewaayo obudde bwabwe newaayo obudde bwabwe ne balima ne baba nga balina okuganyulwa mu kintu ekyo naye kati bali we baveeyo ne bajja ne babbanga ebintu ebyo tebinnaba kutuuka tuwala obudde bwaffe buwanvu nnyo okulima ekirime ekyo naye bannaffe basalawo ne bajja boba batwalenga we bakola ki nze mbagira ababbi ababbi bonna babakoleko obuntu byonna bye basobola kubanga batutulugunya nnyo mu byalo wabula olutuusiddwa mudwaliro e Kawolo bamutute butereevu mu x-ray okuzula obuwanvu obwa kasale bwe kayingidde mu mubiri ebba omunaku tekyo olumutuusizaayo nekitegeezebwa ng'amasenyezi bwe gabadde amatono ennyo nga tegasobola kwesa byuma bwe batya abasawo bamulagidde adde mu woodi nga balina amasannyalaze okutereera ko mwenna mwenna embeera eriwo kati kwaba abagamba nti waliwo ekibba kya vanira ekikutte ejjembe nyagala kulabulaabo bannabanna nti buli muntu yenna alina eddembe okwekubira omulanga ku poliisi basobole omukuuma n'ebintu bye Henry Nsubuga ne Mukasa Kivumi bakusakedde guli eno lwa Bukedde TV.